Ate abatuuze ku byalo bina emitete mu disitulikiti y'Embwa basattira olw'embwa ezibattira ebisolo byabwe nga zino zasse n'omwana wa munnaabwe. Mu lukiiko olutuuziddwa batabukidde omusawo w'ebisolo abadde awabula bannyinizo okubisiba nga tebannazita nga bagamba nti bo beetaaga zittibwe zonna. Abatuuze abasattira ba ku byalo okuli Kayunga A, Kayunga B, Nsangala ne Kyebongotoko mu ggombolola y'Emitete mu disitulikiti y'Embabule olw'ebizozombe by'embwa ezeesomye okugajambula n'okulya abaana baabwe. Kino kiddidde embwa zino okutagulatagula omwana wa mutuuze munnaabwe ne zimuyiwa ebyenda ku lwokusatu lwa wiiki eno n'afiirawo. Tulibeeraliikirivu nti essaawa yonna zikyayinza okuddamu ne zikola kye kimu kye kino kye twatuuse. Tidde kubanga tulaba nti obulamu bw'abantu buli mu matikka. Embwa zitumazeeko emirembe. Kigambibwa nti Daniel Matovu ow'emyaka 6 gwe zaagajambula yali agenda mu nnimiro okunoonya nnyina oluvannyuma lw'okuva ku ssomero n'asanga nga tannadda waka. Engamba embwa nga zibogodde nnyo kangene nsanga omwana wange. Ngenda okutuuka ng'omwana wange simulaba nga ndaba gye yakasusa ekitaabo kya homework. Okutuuka ng'embwa zigajambula omwana wange nagenda n'omuggo ne mpuupa omuggo ne ngoba embwa nga mmanya omwana nga akyali mwakalamu. Ne nzira emabega okukwata ku mwana wange mu butuufu nga takyali mukalamu ne nsitula omulambo gw'omwana wange ne nguteeka wano. Guno omuggo ogumu ne gusigaza omuggo nga gugira guti. Naye ng'embwa zingoberera bugoberezi zijja buzi. Nga ziriŋŋanga ennyana y'ente mu butuufu naye ng'eyimirira eti. Embeera eno ewaliza abakulembeze mu bitundu bino nga bakulembeddwamu omubaka akiikirira Mawogola South Great Namuga n'abakulira eby'ebisolo mu disitulikiti y'Embwa okuyita olukiiko okutema empenda ku ngeri gye bayinza okwaŋŋanga embwa zino ezifuukidde abatuuze ekyambika. Mu lukiiko abatuuze bategeeza ng'embwa zino bwe zizze zirya ebisolo byabwe kumpi kubimalawo kyokka nga bangi mu bajja ssente okuweerera abaana. Tuzibadde zirya ebisolo zirya embuzi nga tetwatwala mbuzi ku ttale. Olina girundirawo waka naye nga n'ewaka zizisangawo ne zizirya. Twatandisa okutya ku ssomero nayazaganisa kutuusa tusaabazi bakulembeze mutuyambe kuba embwa zasse munnaffe era obeera oli mu kutya kungi ng'olaba zikuyitako awo nga muba mugenda. Neera ekituyamala kuba nti tutambulira mu kibinja. Mu lukiiko luno omusawo omukugu mu bisolo Dr. Angelo Sali asoose kulabula abalonda embwa okuzisiba nti kuba bagenda kutega obuto okusobola okutteeza ezitayaaya ekitabudde abatuuze ne bamambalira nga bagamba nti okusinza ku lulumi bwe balina olw'okuttibwa kw'omwana wa munnaabwe tewali nsonga lwaki embwa zonna tezittibwa. Naye okutandika n'enkyagirina nga ye ebeere ku ki? Ku lujegere. Ezisigadde tugenda kukola ki? Tugenda zikirya linga. Kati obagamba bazisibe? Olinga obagamba nti buli agirinya ewuwe agenda agisiba ogwaleero. Kati bagenda okutega nga teri egenda kulya. Ssentebe ggombolola Mintete Beeka Byayi naye yeegasse ku batuuze n'ategeeza nga basazeewo embwa zonna zittibwe okutaasa abaana. Zino embwa ze twogerako ne Kayunga, Kyebongoto, ku Lusaana, Luwunga teziina bakama ba ze zaafuuka bakama bannannyini. Tugambye bwe tuti embwa zittibwe. Omubaka Namuga yennyamidde olw'abakulembeze ku disitulikiti okwesirayo gwa nagamba okugonjoola ensonga eno. Kimanyi muli financially constrained naye buli omutula mu offices ezitayamba bantu mugenda kufuuka ekitagasa. Nsaba kibabeerera ekyokulabirako mugende musomesa abantu abaana bwe mubalinda balinda muntu. Namuga era asabye abazadde okufaayo okulaba nga bawerekera abaana baabwe ku masomero n'okuba nayo okusobola okwewala okufuna obuzibu. Oba osobola omwana muwerekereko ng'agenda ku ssomero ate era n'entegeeza n'abazadde nti omwana wa munno ng'akuyitako mugobereze amaaso oba olaba ng'olina kye weekengedde. Fiona Nanyomo yakusakidde gwino ku Bukedde TV.